Ensitaano omanyi Uganda? Omanyi Uganda. Ensitaano omanyi Uganda? Kuchari kuprogram Ensitaano omanyi Uganda. MC Mazinga chakutwada. Tuli mkatundu kafekati aka echikusike. Kana katundu no munange gwe o munafe munaluwero. Osola teo kuanguida muna masaka. Kubaji ino mitwaro mukaga jarina. Gwe kwesa tosolo gatako. Wanowe tuli wenyini wogendo kubanga teo kuatida olupapula. Osome vili kulupapulo ku. Ngatomu muli deche na wanise kulupapula wabuluwa mwenye nyore. Ntichichi omu tugeze. Oyagala kunyonyola kumazinga na etu yagala kuogela linyali. Kanzida ya tembe nga nkukwasa bulungi nnyo olupapula lwa. Nakita Kagoye Geoffrey nga ndi social worker. Okay. Kagoye Geoffrey yegwe kapteni ngenda twala omukisa nawe mukulu weyanjuleko eri abakulabe. Bampita Isoba Ivan nga ndi computer scientist. Oh abasi. Computer scientist tunagendo vano nga lemi talina mulimu. Sebo weyanjule koe liyama kuna. Zeva mpita Steven Nathan Mukalazi nga andi travel consultant. Gwotu walemi kukwe kwevu? Apana. Hey. Bantu. Bantu, okay. Yes, okay, tukene kubanga ate kapteni wa mwemua chikusike change nja galachi masubili. Chineno bachikwasa emese. Butwa. Omuntu akulira ku kyalo ng'obogula ettaka jogenda gye musayiningira. LC1 Chairman. Ekyokulya kye basinga okuteeka ekyo obwokulya obwennyanja buno butono nnyo abatera obuteeka ne mu binyeebwa. Mukene. Omubaka eya omwami Mukasa Aloysius gwe yajjayo e Rubaga. Katolu bwama. Edda walingayo akatala nga bw'obeera ekiro oyagala kwebaka ng'okafuuwa bufuuyi. Munaku tadooba. Ekifo ewasangibwa ekifo ewabeera kyogamu owa bbiri musanvu nga kifaanyika kumpi n'ennyanja. Commonwealth Resort Munyonyo. Kino katale okasanga nga akeetoolodde awali ekisaawe kye Nakivubo. Owino. Ono yeyali akulira ekibiina kya FDC naye kati takyakikulira. Kano Dr. Chiza Besigye. Watuka ku State Square wo opposite waliwo ekizimbe ekiriko Centenary Bank. Mafera. Watuka mu kino ekibuga ky'osooka okusanga osookakusangawo nte yezikwa. Mbalala. Omuntu yenna yenna nga alwadde amaaso alina byayambala. Galubindi. Wogenda enansana waliwo n'omuyimbi ate nga pasta. Pasta Bugembe. Wetuba tugenda okuvuga emmotoka zino enkadde tulina kyetuteekamu okutandika okugulawo era n'okutandika emmotoka eyo. Kisumuluzo. Omulongo babeera babiri. Omulenzi naye omulenzi ki asooka gwe basooka okuzaala bamuyitaani. Nabiyitayitamu bonna bwatyo nakola ki nabeera ng'ate abafuniramuko abafuniddemuko be batuuka. Katulabe omusimbi guguddeyo. Allah, laba sente. Masaka otwogerera eri ku mitwalo sana mu ebiri gino. Bano bakunkumudde omusimbi emitwalo ana mu ebiri akyakukumule. Kasole luddeko ku bannaffe bannaluwero twosa mukirabye ziri sente nawe musobola zirwanisa nemuze kubababa naye nsene muziwangula. Bunyu kapiteni yaliwa? Kapiteni gwali wano? Haya, sembera wano. Soka onyonyoleka ate abakulabe abairuwero bamanye nti gwe ani abakiikiridde. Amanya nzembo Gotevin. Okay. Ndani fashion designer sebo. Okay, ahato mkuru akudide. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Manya Sentam Ashraf, student. Student. Okay. Amanya bampita Katende Christopher. Katende Christopher Junior and student. Aya bas, student balina mu omukozi omu. Mutemu yatanga abantu. Mu Uganda. Tijambia. Ono musi wa abantu mutemu
batundira yo engatto enkadde kaguje ekatwe indide naye mpuliro obulumi ndide naye mpuliro obulumi ku mubiri gwange bafumbisa ngano namulimu chapati n'obutunguru n'amagi Rolex olugalo lunuma era luzimbye ntunuka ntunuka ndimukulaba ka video ku TV kino kye nkozesa okukuma omuliro ibiriiti nakubye obunyonyi bubiri nga nkozesa butida enkuba yabadde etonnya n'empulira eggulu ngali bwatu Wetu abadde tugende Masaka tetwalinye taxi tetwalinye costa tetwalinye webale yo asonye aisaisiza mwawo nabuzabuza banne omutemu mutuju welelele nambe mwe badde koni omutuju atete tubera ne katwe olubuto Rolex nga Onsaji asomye byonna byasomye munnange omulungi atoba nawe kibuzo kyo kiri awo banaluwero nno tebasobola kunukkiriza Masaka bana Masaka obwoji obwongo bwoji nnyo okufa obufi tuli mu program Ensitaano omanyi Uganda wewe waka kino kye kibuzo kyo Weleza answer yo mu text message ku namba y'essimu gy'olaba wansi awo Ensitaano omanyi Uganda.